Engeri Okusiba Ssegirinya gye kumuyambye katukuwa ebisingawo. Ssegirinya eggulo yasimbiddwa mu kkooti ya Buganda Road era n'asindikwa mu kkomera gy'agenda okumala ennaku 14 ze wiiki 2. Ssegirinya yakwatiddwa ku Mande wakati mu kibuga gye yabadde yeekalakasa olw'abawagizi ba NUP abazze bakwatibwa n'akakiiko k'ebyokulonda obutalangira Pulezidenti we Robert Kyagulanyi ku buwanguzi bw'akalulu bwa Pulezidenti akaakubwa nga January 14, 2021 ekiwakanyizibwa aba NUP. Omulamuzi Gladys Kamasu owa kkooti ya Buganda Road yamubuuzizza olulimi lw'ayagala bakozese ng'amusomera omusango. Yamulagidde alondeko wakati w'Oluganda n'Olungereza era Ssegirinya n'agamba nti ye yasoma bamuwe Lungereza omusango era ne bagumusomera mu lulimi Oluzungu. Bamutegeeza nti mu musango ogumuvunaanibwa gwa kukumamu bantu omuliro beekalakaase ne bamubuuza oba yaguzza n'addamu mu Lungereza mu musango nti teyaguzza. Balooya be ababadde bakulembeddwamu Shamim Malende bamusabidde okweyimirira aleme kugenda mu kkomera. Looya Malende yategeeza omulamuzi nti Ssegirinya amuwadde ebiragiro amusabe yeeyimirirwe aleme kugenda mu kkomera. Kyokka omulamuzi bwe yatuuse okuyita abazze okweyimirira Ssegirinya ne balabika nga ababadde tebeetegese bulungi. Omulamuzi Kamasanyu yalinze kumala kaseera era bwe yalabye balemeddwa okwetereeza kwe kulagira Ssegirinya bamutwale ku alimanda bamukomyewo nga April 8, 2021. Kwolwo lw'ajja okuwulira okusaba kwe okw'okweyimirirwa. Bannabyabufuzi abamu baatandise okutaputa nti ekyokumutwala mu kkomera kimuyamba ku musango gw'obuyigirize naddala mu kkooti y'abantu abadde bamutadde ku nninga nti bw'aba yasoma ng'alina ebiwandiiko bye abiteeke ku mikutu gya yintaneti amalewo okusika omuggwa wabula nga talina kyasaayo okuggyako okulaga fayiro y'ebiwandiiko naye nga talaga biri munda. Baakitapuse nti ennaku 10 ez'okwewozaako ziba zigenda kuggwayo ng'akyali mu kkomera era bw'aba talina biwandiiko bituufu aba ajja kuleka omusango gutambule mu nnaku 6 mwe gulina okuggweeramu ng'abawagizi be bategeeza kimu nti bamunyigiriza ali mu kkomera. Obudde obuwaayo ebibye ne buggwako ne busazibwamu asobola okujulira kkooti ejulirwamu era awo kiba kijja kutwala emyezi ng'omusango gutambula era mu kiseera ekyo ajja bba alayira n'okutandika okukiika mu Paalamenti nga bw'alinda ekinaava mu kkooti ejulira ng'ali mu Paalamenti. Nkulikayo nnyo abasasi baffe.